minisitule y'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo emalirize enteekateeka ez'okuggulawo amasomero agamaze ekiseera nga maggale olw'ekirwadde lumiima mawuggwa ekyazinda ensi eno nga kyajja kimazeeko nga muwogo waggulunva kati nkwate wansi mmere. Minista w'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo Janet Kainembabazi Kataha Museveni yategeezezza akakiiko ka setteeseza akalondoola ebyenjigiriza nti gavumenti yasazeewo amasomero gaddemu okugulwawo mu mwezi ogw'ekkumi era nga bagenda kutandika n'ebibiina ekya primary esooka ne primary eyookubiri. Mukyala Museveni akakiiko ka Parliament ak'ebyenjigiriza yakasinkanidde ku kisaawe Kololo oluvannyuma lw'ababaka abatuula ku kakiiko kano okugaana okugenda okumusinkanira mu maka g'obwa pulezidenti Entebbe. Ensisinkano ya mukyala Museveni yetabiddwamu abaka b'akakiiko abava mu kibiina ky'NRM bokka oluvannyuma lw'ababaka abali ku ludda oluvuganya gavumenti okuli Brenda Nabukenya ne Joseph Gonzaga Sewungu okugaana okugenda Kololo nga bagamba kino nakyo kyabadde kyakuyisa mu kakiiko maaso. Ensonda mukachiko zitegezeza kyabasanti mukyala Museveni yagambye nti gavumenti esaze wetandikire ku bibiina ebya wansi mu mwezi ogw'ekkumi okusobozesa abayizi abali mu bibiina ebya waggulu n'amatendekero aga waggulu okusooka okugemebwa ekirwadde lumiima mawuggwe nga bwe kyateekebwateekebwa. Ababaka abakakiiko kano era bakunyizza Minister Janet Kainembabazi Kataha Museveni ku nteekateeka y'ekisaawe eky'e Namboole naddala mu kiseera kino nga gavumenti eyagala eteekeyo enkambi y'abanoonyiboobubudamu abava mu nsi ya Afganistan era mukyala Museveni yagambye nti ekisaawe kigenda kukulaakulanyizibwa nga n'ensimbi ezeetaagisa ku nsonga eno nti zaamaze okuteekebwa mu mbalirira ya ministry. Wabula abamu ku babaka b'akakiiko kano okwabadde Geoffrey March okuva mu kibuga eky'e Busia baakukulumye n'engeri gye bayisiddwamu nga bali mu kisaawe Kololo wamu n'ekyakakiiko okutuula nga bannaabwe abali ku ludda oluvuganya gavumenti tebaliiwo gamba nga Joseph Gonzaga Sewungu nga bagamba nti kino kyalaze nti akakiiko kaatudde ku nsonga z'NRM-ko kasi zokka. Yomubaka Joseph Gonzaga Sewungu agambye nti ebyasaliddwawo ababaka b'akakiiko abava mu kibiina ky'NRM byaswazizza nnyo akakiiko olw'obutatuula mu kifo ekituufu. Singa ababaka ba Parliament tetuba genda mu bukiiko bwa Parliament nga tuli subjected to a place tusaliddwa mu kifo ky'etugendamu nga minisita yatusalirawo ate nga ffe tulina omuyita Musa Muninga kyakitegeeza nti abaali nga agala otulagira naye kyentegeddeko ekikulu ti at least bagenda kugula amasomero omwezi ogw'ekkumi kyetwagala ekisooka mu byonna akakiiko k'education tulina okutandika okutambula Uganda emyezi gino egitandika tulabe amasomero bwe gafaanana oba erigenda okukuumira abaana ku masomero naye tukooye okubanga minisita afuna omusaala gwa Parliament ng'ajja mu kakiiko ka Parliament ng'alina okukwata ababaka ba Parliament atatutwale bwayagala twatubeera mu nyeto ground era kyentegeddeko kyababaka bakikayaniddeko nnyo ababaka tebasewungu tebali wano. Joseph Gonzaga Sewungu agambye nti akakiiko kalina okulondoola embeera y'amasomero agamaze bbanga nga maggale nga tegannaba kugulibwawo mu mwezi ogw'ekkumi ng'abakulu bwe bateekateeka. Amasomero gali mu myaka ebiri nga tegakola gagenda kufuna ssente zigaddaabiriza okuddaabiriza desks okugalongoosa toilets ezimu zaagwa mudda abaana batuuke ku masomero nga gafaananika ensonga eyo nkulu nnyo n'okumanya abasomesa embeera gye balimu buli district tulina okumanya buli district egenda kukwata abasomesa eweebwa ssente eddemu ebazimbe buto ebazi mu system okusinga okutandika amasomero nga tutumira butomezi nga gavumenti y'abantu bwekola. Ebibiina ebirwanirira eddembe ly'obuntu abakyala wamu n'abataka ab'obusolya mu Buganda baagala Paalamenti eddemu etuule bukubirire etereeza amateeka abiri omukulembeze wa Uganda General Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa nga yagaanye okuteekako omukono. Pulezidenti Yoweri Museveni yagaanye okuteeka omukono ku mateeka abiri okuli eryo eriruŋŋamya ku by'obukaba erya Sexual Offences Bill wamu n'ery'obusika erya Succession Bill ng'agamba nti amateeka gano galimu ebiteeta gisabingi. Ebibiina ebirwanirira eddembe ly'obuntu bigamba nti amateeka gano ga mugaso nnyo eri ensi eno nga Paalamenti esaanidde okwanguyaako eby'okutereeza ebyo ebyalambikiddwa omukulu. Bernadette Nakimbugwa okuva mu kibiina ekya Landinet Uganda abamu ku baali mu tteeka ery'obusika agamba nti Paalamenti esaanidde bayite bunnambiro babeeko bye batereeza okukyusa ebirowoozebwa nti si birambulukufu. Singa abalwanirizi baddembe naddala Lanet Uganda abateeka nnyo amaanyi okulaba nti lino etteeka likyusibwa tusaba nti gavumenti oba akakiiko ka Paalamenti
kanguye katuite nafe tulabe president vya atesa tusobole okuteeka ebago lino mu nkola kubanga embeera gye tulimu ku byobusika lya bweraliikirivu nnyo mu Uganda. Omukubiriza w'olukiiko lw'abajjajjaffe abataka abakulu b'obusolya mu Buganda omutaka Namwama Augustine Kizito Mutumba agamba nti Parliament erina okuddamu okukuba ttooki mu birumira ebiri mu tteeka biruŋŋamizibwe bulungi. Geta kukwatagana n'obuwangwa obusiŋŋaniddwa mu kitundu ekyo kubanga obuwangwa bwe buba bwatepengeza eddembe ly'abantu abasiŋŋanidde mu kitundu ekyo. Tetwetaaga mateeka ate gagenda kutabangula butabanguzi, tetwetaaga mateeka gakwatagana na kiki kye tuli. N'olwekyo nze mpa amagezi nti Paalamenti eddemu yeetegereze bwewasiŋŋanibwa nti nno ensonga ezimu zigenda tutunyoola kutufuula Bazungu ng'atuffe tetuli Bazungu. Teka liyamba bantu mpagira ekyokuddamu okwetegereza amateeka ago olwoliawo n'okutwebuuzaako n'abasajja Kabaka wangaale. Ate ye Rita akira akulira ekibiina ekitaba abakyala ekyawoneti agamba nti amateeka gabadde galina ebirungi n'ebisoomoozebwa bingi ebitasobola kuteekebwa mu nkola ebyetaaga okutereezebwamu. Tufu kubanga amateeka ago tosobola kiimplimentinga ate ekikulu eyina provisions enyigiriza nnyo abantu. Waliwo provisions mateeka ago mu penal code ate kye tugamba nti provisions ogwo nungi amateeka ago tekabadde bulungi era okukwatira ddala omanyi waliwo provisions nga consent okukaanya kubanga ebyobukwano munnange mulina okukaanya kati oba ebyokukaanya mugijayo mugamba nti omusajja ayinza okukwata omukyala mwengeri yona yayagala kubanga definition za ya rape tuina ziwideninga kweri very narrow tugenda tulaba nti manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Semateeka wa Uganda w'eddembe omukulembeze w'ensi eno okuteeka omukono ku tteeka lyonna eribeera liisiddwa Paalamenti nga munnamateeka Frederick Robert Kawule bw'annyonnyola. Ate era etteeka lye limu liwa omukulembeze w'eggwanga obuyinza okugaana okusayininga etteeka eryo singa aba alabye nti ebiririmu takkiriziganya nabyo. Naye Paalamenti bw'eba eyisizza etteeka n'eriweereza Pulezidenti, Pulezidenti wa ddembe okulisayininga oba okugaana, singa agaana alizaayo mu Paalamenti bakyuseemu ebyo byalowooza, naye singa Paalamenti egaana okubikyusa yaddembe okulimuweereza naddamu n'alisayininga. Singa era agaana okulisayininga, Paalamenti erina obuyinza okuliyisa ne lifuuka etteeka. Akakiiko akalwanyisa obukenuzi nga kano kali mu maka g'obwa Pulezidenti Account Corruption Unity akakulirwa koloneri Edith Nakalema kaagala ebitongole ebya gavumenti byonna bitandike okukolera emirimu gyabyo ku mitimbagano nti kubanga enkola ennambulukufu egenda okumalawo obulyake mu bitongole ebyo. Kano Edith Nakalema bw'abadde ng'ayogerera ku pulogulaamu ya londoola ensonga ku laadiyo Kyabbasa mu kiro ekikeesezza olwaleero agambye nti abakungu ba gavumenti bangi bakozesezza enkola eya mukono okulya enguzi n'okulemesa emirimu okutambula obulungi. Koloneri Edith Nakalema agamba nti singa enkola ya digito ekakibwa ku bitongole byonna kigenda kuyambako okukendeeza ku bufere n'obulyake mu bitongole ebyo. Saidi mbi elinti okukakasa omusango gw'obulyake oba obubi bw'ensimbi ng'omuntu aziba ali ku kompyuta esente kati baziwayalinga niziva ku akawunti nizigenda ku ndala okukitresinga nti olaga obujulizi nti esente zino zabibwa Nakalema naziteeka mu banki ki si kyangu kizibu nnyo. Saidi enungi elinti singa wabeerawo buli kimu okubeera ku kompyuta ne watabamu human interaction abantu okulabagana n'okwogera obulyake bwandibadde tebuliiwo. Wulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agakyabbasa fama. Obululu bw'ekikopo ky'empaka za Africa Cup of Nations ez'omwaka ogujja 2021 bukwatiddwa mu kibuga Yaounde ekya Kameruni era ensi zonna 24 ezayitamu okuvuganya mu mpaka zino zisengekeddwa mu bibinja mukaaga nga buli kibinja kiteereddwamu ttiimu nnya. Mu kibinja A muteereddwamu abategesa ba Cameroon, Burkina Faso, Ethiopia ne Cape Verde. Mu kibinja B muteereddwamu Senegal, Zimbabwe, Guinea ne Malawi. Ate mu kibinja C muteereddwamu Morocco, Ghana, Comoros ne Gaboni.
Mchibinja da mulimu Nigeria, Misiri, Sudani ne Guinea Bissau. Mchibinja e mulimu Algeria, Sierra Leone, Equatorial Guinea na Ivory Coast. Ate mchibinja fa muteredwa Tunisia, Mali, Mauritania ne Gambia. Mpaka zino zigenda kujibwaka kawo nga mwendo mwezo kwa Januari omwaka ogujja zikomekereze wenga mukago ogwokubiri era abategesa abakameruni bebajja okugulawo mpaka zino nga batunka ne Burkina Faso mu kisaawe kya Paulo Biya Stadium ate Ethiopia ezanyene Cape Verde ku lunaku lwerumu. Algeria beba nanta megwa mpaka za semba yeza ali Misiri bano bakuba Senegal kuluzanya olwa kamalirizo gole emu yali emu ku kiso kyengege. Uganda teyachika mu mpaka ezo olokwata ekifo ekyokusatu mu kibinja ba ku mutendero ogw'okusunsulamu mwe yali ne Burkina Faso, Malawi ne South Sudani. Mukatundu kuno kwe kwaffe neno neza ffe eza wano. Amazzi gabene bagafumba ne bagasengejja ne bagassa mu nsumbi ennungi ennyo nga Kabaka bw'asiima okunywa amazzi abasiiga bagamuwa bagassa mu kibya ekyateekebwateekebwa obulungi ennyo mu kulungamizi bwa Kalinda Luzzi. Kalinda lwafa Kabaka tanywa amazzi okuva mu kanywa balangira nga tebannasaako musika nga Kalinda Luzzi bw'afa olumala okumuziika tebalinda byalumbe bamusizaako mangu omusika aterawenga Kabaka amazzi. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutusibwako Yugachi Poultry Breeders abaline mmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 18 omwezi ogw'omunaana ogwamuwakanya omwaka ogw'2022 ogumu. Bwe lwali bwe luti mu 2021 gy'emyaka 20 egyakayita byawulirwa nti yali avuganyizza ku bwa pulezidenti koloneri Dr. Kizza Besigye nti yali takubikako kya mulubaale nga n'oluvannyuma kyakakasibwa nti yali abombye okuva mu Uganda. Kano Dr. Wale ni Kizza Besigye kifefe senyondo eyali alondo olwenye oluvanyuma lw'okulonda bingi byayogerwa ku ngeri ya bombamu ab'ebyokwerinda ne batamugwa mu buufu nga n'abamu bagamba nti yatolokera mu Gomesa okuddisa bambega ne balowooza nti mukazi nga n'abalala bagamba nti yaleka yeekutte eddoboozi ku katambi ke yaleka kazannya mu nju ye ne balowooza nti mwali. Besigye yali avuganyizza ennyo ne Pulezidenti Yoweri Museveni mu kulonda okwali kuyise. Yasibira South Africa n'alumiriza nti ekyali kimuddusizza mu Uganda mu biseera ebyo nti ya gavumenti okumumalako emirembe gye n'etandika okumutuntuza era nti yali alonda olwanga alundwanga nti buli we yaddanga nti nga ebyo yali abikooye. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Akakiiko akalwanirizika eddembe ly'obuntu e Malawi kagugumbudde gavumenti eya Pulezidenti Lazarus Chakwera olw'okufuukamu mu kulinnyirira eddembe ly'obuntu mu kiseera kye yaakamala mu buyinza n'esalawo okukola bya nnantagwa buto ng'akafuba k'ennyonyi ak'enkulu n'ak'ento babubaaza bumuli. Gavumenti ya Pulezidenti Lazarus Chakwera yakkakkanye ku mulwanirizi w'eddembe ly'obuntu Sylvester Namiwa n'emutulugunya ebitagambika nga baamuggalidde mu kkomera ekkambwe mu kasenge mw'abeera obw'omu n'amagulu lugene bagasiba ku mitayimbwa. Sylvester Namiwa gavumenti emuvunaana okulemberamu okwekalakaasa okuwakanya gavumenti okuleeta mu paalamenti etteeka erigikkiriza okwewola obulindo bw'ensimbi nga teyise mu nkola ntuufu ye kyatakkiriziganya nakyo ng'agamba nti kasita okuwakanya emmandwa tekusongoza mumwa. Pulezidenti McCarthy Lazaro Chakwera omusajja omusumba w'abalokola ow'erinnya e Malawi bye yavumiriranga mu gavumenti eyaliko byatandise okukola mu mwaka gumu gwe yaakamala mu buyinza era nga ne deko yalonda n'abooluganda lwe n'abawe ebifo ebisava mu gavumenti gy'akulembera. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyabasa Fama gagano. Mu mawulire ag'ebya sayansi abakugu bakikakasizza nti ddala okweraliikirira n'okutuuba kw'obwongo situresi tikireetera abantu okukaddiwa amangu omutwe gwonna ne gulyoka gubuna envi n'abantu abakusinga obukulu ne batandika kukuyita muzeeyi nga balowooza nti gw'oba kira mu bukulu. Abayivu abaasomanga n'abaana abeefujja abayeeyerezanga abasomesa baabwe mu njogera n'entambula okunoonyereza okwa luno bakkoledde mu America ku Columbia University Vagelos ne batondoola abantu 14 okumala emyaka egiwerako. Bakagezi munnyo bagamba nti buli omuntu lweyeeraliikirira n'okutubira mu birowoozo ng'obwongo obusindika obubaka eri omubiri okuweesa ebirungo mu kaddi ya muntu nga kyangu nnyo mu nnaku ntono nnyo okwesanga ng'omutwe gwonna gumaamiddwa envi.
atambuliddeko okunoonyereza kw'omulundi guno omugezi ddala Dr. Martin Picard, wabula agambye nti okulekerawo okweraliikirira tekizzaayo nviiri ezaayerukedda mu buddugavu bwe zaalimu, nga munnaffe oba olina kuguma obeere n'enviiri zo ezirimu envi naye ng'ate osobola okuzitangira okweyongerako. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze, tova ku laadiyo ey'obujjajja.